Mzee Mali. President yabadde ayogera yogedde ku Burundi government yogedde kusonga corruption n'agamba yazudde wa enguzi weeva eva mu Minister of Finance gyetandikira nejja mu PS ministries nekira mu kiko bwa parliament. Nze Museveni kyemwagala ku kiri kimu. If we want to solve a problem, it's a political science principle. If we want to solve a problem, create a contradiction. Nabaga nti abaluko defense batta abantu bwe batta omuntu tumunoonye tutte nnyina ne kitaawe olaba batta olaba batta se tugamba li innocent tugamba ekibaludde omuntu essasi nga tukirumba ye wabo waakyo. Do you see local defense people killing the people? No, tebachatta. I created a contraction to solve a problem. Kakati ye Museveni toga nti ababbi mu government abamanyi. But what he is telling these ministers, if you accept to be used by people, by the mafias, I suck you. Kakati ye president ate kyatamanyi nti omusajja ono bw'aba mu masente bagenda mu mawulire gaabwe ne bamukuba ne bamuwonoona. And two, Museveni is not accessible. Yes. Emiziziko mingi okumutuukako. Emiziziko mingi omutuukako. Bamutunda na butunzi. Bamugula buguzi okumulabako. Abasajja baabano bazze baagala ssente. Tebamulaba baminisita. Naye bakambabuuzi baminisita abaavu. Kakati nkubuulire oyo omukazi gundi ono ani Gitutu ewaabwe tewali na masanyalaze but he failed to handle $400 million. Nabeera nakulu akulu yatwalayo omusajja semanyi bwatiisa ekisajja ekirala bakitira mu accident mu pick up nekigitomera waliyo ekibbi akulu kye yali asindiseeyo Gitutu akanga abantu. So Gitutu bafiira. That's why for me I say it. Nti I've started this government for 14 years. You cannot transform me from president to Gundi or 25 billion. Because nze ndi mbuzi bagisiba watali muddu. If it comes to me to facilitate government facilities, nga babbi sente mbunze mbwa bakanyuge mu president siri nyangayo. Myaka musanvu. I've staged the longest resistance in this country. Nja kuba ebiraka mu mpale abakazi bajja kufumbirwa abaana bange batuule siridda mu gavumenti kujogebwa buvubuko kayina entwebweti n'obuto obukajagaladde ako kabinnya ako nagambye otafiire nti akasajja ako kegendeeza kayina entwebweti kazungu abo nekalya ssente kayina obuto bukajagaladde bwebuti bali busaza makansi aka akasajja kaleeta teepu nenkagamba nti ewammwe tuli banamalaalo bali oli muhangaliziika tampeko yabbo oba obusajja tebwetaaga kukolagana nabo busajja bubi nnyo obwo. Onzije wano ntwale wano niye ku mutwe ngukomyewo niyeeko tekisoboka. President yavune nalaga ntani wa mirundi tabisobola. Agenda tanga gabira abagaggami bana abagaggamirimu fa ababu fitu yenguzi ne Mzee Mali skande zibadde mu ggwanga ez'enguzi enguzi zibadde z'abaavu naye nze nafuna omukisa which my children have missed. I grew up in a village. Whenever I write about books I normally talk about my life and my experience and the intelligence capacity of my father. Kubanga was like a village, Bamitanga chief. He was like a village judge. I had time Kubanga and Nabera Wonyo. I admired my father, the way he looked at things. What was Chala? Yagobanga Bajabe Mubufumbo. Nega Babali so Muchalo Mupia. Azina Nazino Kamala. But then Punye Mirimu. Nange mfunye ananyambako enkuze nakula magulu tekakyasobola kwewanika ng'alimba kati bwe yagera ng'omusajja avuddewo ageze ku safari najjayo akalambo k'omwana n'amugamba nti mujja wange togamba nti nze ndi wa buttima akalambo kano olina okusula nako ennaku ezi. All the women used to flee to flee akalambo ngakaki yanti yakateekamu nga sayansi we ogoba bajja when you use a vehicle, when you have a vehicle emmotoka bwekaddewo ekyuma ekipya kyoteekamu kyekyonooneka unless Museveni finds who steals his money and why institutions like IGG don't work. Every minister he will chase ministers one after the other. The thieves are like this mukazi yabeeranga mu maka n'alaga bajja bakalambo kubanga it is okujjako nganze who goes nti bamanyi abo ba minister nti bakulagidde anti Museveni talabwa. Everybody becomes a minister. Everybody becomes a Museveni. Bamanyi n'okuba mu State House. How did they drop Byandala abasajja baali mu luguudo tumwebaze nakata akasajja ko mu New Vision kono ko essiro nkakalidirayo mu box
obusajja okakuba Byandala ne kamunoona kati president ye teyategeera nti Byandala teyategeera nti president si yamuyise bakomplaininga oluguudo lwabwe banamboze ne bakuba oluguudo lw'ekatose kuba egurupu eryemu anti nkubuulidde nti bakuba oluguudo lw'ekatose nti Museveni alimba kakati bwe bajja ekyajja Byandala bamuyita mu State House bannakalema Museveni bamaze omugamba nti Byandala alemeseza oluguudo lw'ekatose Byandala lwaki biruguudo biganye yalowooza nti obufere buno nebajja buyoola bajja betentako kamu Kampala bulala bujja kudduka ate bunaddukira ludda bajja bubeeteetera wano kubanga buli omu bumujozi nze nagaana ne Katumba Wamala ya survives to tell another story maze emyaka 7 kuli nnyongo betenta mutu no reconciliation ku Musemu Kabuli ne mu kagati nkugamba nti olaba Byandala be bamukuba when you look at my book Gundi nabagamba nti the director of Zaid yakwata mulala hearing a medical doctor to save a cobbler nekiwandi nti Byandala is innocent why tebakubulya how roads nti contract ya government yakolebwa eti yinula yayina committee a contract committee egaba tenders companies zajja nyanga ziri fake zonna gye bawa oluguudo lw'ekatose city yasoma omusajja gwe bawa $5,000 to travel to USA to find out the credibility mu kiseera kino ekya internet yazibba kagenda tamugobanga is still in Yinula kati abo bafuna gwe basobola kujirikiti ne basobola embwa yaabwe ne badduka nze mwangu wako bukya mujoga mwajoga atajoge nti onjoga onteeka mu president's office ngotwale $5 billion nswere empunu nzireyo wa mirundi n'entuula kakati abo bamuzannya nti amawulire gaabwe gakuba kasojja kakuba aresi Byandala wanudde oligiriira mu katogo esiro nkoliddirayo mu bokisi anti kakati bakugobye ekijanalira mu nekulibya naye bamulindiridde yakola ebintu ebyo mbu ababodaboda bali babiri oyo kulibya yabikola mu bukedi yamisiriidinga abantu president ekyakimanyi nti Byandala yamugobera bwereere was acquitted Malinga was acquitted the questionable bags ezaali mu nnyonyi emu yali ya Mandela ng'endala ya Mbiri were they questioned by Nakalema kakati Nakalema Katonda n'amuswaza naye obusungu ensi bwe munyinako nti ababona bogenda oba mwe kakati ono mukazi gundi Nassali talina mwana mubbye ssente mu judiciary president alagidde addeyo ono akulya public service again nti takkirizibwa ali interdicted when you are interdicted 6 months you go back omukazi afunye omulimu gwe mu UNESCO mumuganye naye amaziga gabakabire bumukamanyi abaana bamwe tebajja produce embisairos amaziga g'abantu tegayinza kukabira bwereere kakati president agenda kubaani nti Nassali tabbanga ku ssente naye bamuvunaana mu 35 million yazikolaki emyaka 10 egiyise emyaka 10 ng'ali mu education yabakolera ne mu mulumba gyali era agamaziga gabakabira mwe bantu mmwe bayiri mweyita balokole weayaayo President of Vice Naganda yavudde bwavo era president emiseke yakoze if you want to yalyogedde ti muwala wange Bishop yava mu theological college yaligambye nti I talked to one of nga bwe yakola lyo gwasooka ti I talked to religious leaders neboga nti obwogo wakonsalutins bajja muwumulamu ebituli era nze dokita wa president twafuna crisis nga gwasumba jeyo omwana bamwitani gwe bayokya nabukeera kakati nga Kasumba agamba nti nabukeera mama we yamwokya Kayibula investigated the case ng'omwana mama we si yamwokya omwana bagula taala mafuta gali Masaka eyo kabagateekamu ag'ennyonyi nga tadoba ekolaki kati abaana abawala babeera nnyo mu bugoye bwe buti yadduka ate yebuddusa alaga wasitebu mama we but Kasumba helped the girl yamusanga yagenda kulaba kitaawe n'amusangayo ng'ali bubi ne bamugamba nti omwana nyina yakola kyekyali kitunda what was making Nabukeera from other Bantu children was the way kakati dokita wa president Peter Ngamba nti I've found out as a medical doctor omwana ono tebayokya mwoki kuba kalakita list of burns eziri malicious somebody burns the face the girl's face is beautiful somebody burns the private parts they were not affected these are recommendations kanzitwale wa president
there is a possibility nti omwana oyo mama we seyamwoca. What do you want to achieve? Want to achieve two things. One, that the president responds akkiriza okuba contributing money. Why do you stop it? Two, if the health board emaze okukkiriza ene control review ku public generated bajja kuvuma bakugambe Museveni alina badokita abafu. Put it down your observations for future reference. Kakati na kino bwe kiri, if the president erabaga abuuza mwana we, kakati the question will come, how qualified is this Museveni's daughter in religious matters? You consulted who? Kubafu bwe batukola ebintu ekyo obulaba mbagambi nti nze I don't attack anybody, but you don't do what? Demystifying. You don't do what? Me, I don't attack anybody. But I deny the opposition. If what I know, Mr. Tamale, if you found, okalaba akatabo ka byandala killing a medical doctor to save a dog ekobule nabagamba nti mwe muli webuti nkugamba nti let me be clear. The Katosiro cycle has attracted a lot of hot debate. However, Akolo deliberately shielded the real wrongdoers. This has been her practice. Using a network of shrewd younger men in both inside and outside the government who control the media in Uganda, they directed their focus to the medical doctor leaving the murdered Kobula to escape justice. Any sensible person with such evidence on Katosi Road would know that Byandala wouldn't be taking the media attention had received. The first culprits to face the attention of any balanced or impartial side director would be the managers of Housing Finance Limited. Housing Finance is not a bogus company. It's well known in Uganda. This means that by granting the guarantee to these fake companies, it had confirmed that it was a credible company. This bogus company went to Housing Finance. Guarantee in the case these people fail to pay, we shall pay. And ekyo tekyogerwako. Akasajja kano omuliro gwako kagutwala wa Byanda. Bali kukwata. Bali kuyola. Yes. Toyinza kujoga abantu bwotyo. Why do we have guarantees? This is derived from court. If a person is going to be granted bail, he must present credible sureties who can guarantee that he will not escape. If given bail, Housing Finance was used because it was a reputable company in Uganda, capable of refunding the money. They did not use a suspectable company. Under the same court rules of bail, if those who stood surety to a person realize that the person could not be trusted, they go back to court and withdraw their responsibilities. And therefore, the person loses bail rights. When did the managers of Housing Finance realize that the company they had guaranteed was bogus? Techayogerwa kabasenga yakuba Byandala yika paka yalalwamu ebbango lyali wanuddeyo bajja mufata yakuba no St. Lawrence nti omusajja ali ku accident bamuletera abaana b'amasomero ne bamugalamirako kabasenga n'atambula kubanga yanoonya sente abaana b'abantu abo bajja banoonya babuli. Secondly, does Grace Akulo tell us that Byandala, as the responsible minister, was a part of the housing deal? Did Byandala look for, was involved? No. Why is it that her colleague, Robert Kabushenga, in the New Vision, does not reveal the evidence in his negative articles about Byandala? The second culprit is the Solicitor General. As stated in the confidential report, he was our representative and expert detecting fraud. He has all the necessary facilities to detect fraud. Why is he not mentioned in these New Vision articles by Kabushenga? Actually, both Grace Akulo and Kabushenga articles do not reveal Minister Byandala's direct involvement. Solicitor General yali presenting government yaliyo nakolendagano ne fake companies tayogerwako Akulo tamukwatako killing a medical doctor to save a Kobula. Furthermore, one of the managers of Yinula was facilitated with the $50,000 to travel to USA to verify the credibility of the company. This man did not travel
and did not refund the money, which is an offense. Why is it that he does not feature in any of Kabushenga's vision stories? Why has this not attracted the attention of Grace Akulo, whose docket involves crime investigation? This is, in my opinion, relates to the Romani case. Grace Akulo, like the Romani judge, wants to save the murderous Cobra to crucify an innocent medical doctor Byandala. Once the involvement of housing finance managers is revealed, and the man who did not travel to USA, then drugging Byandala would not succeed. In order to protect housing finance managers, the Solicitor General and the other culprits, Grace Akulo targets Byandala. Interestingly, Grace Akulo, with her media allies, has played this game for a long time. Take, for example, Permanent Secretary, Minister of Health, Asumani Lukwago. Lukwago's mistake was to refuse to surrender Butabika hospital plots to the thieves in government. In their usual practices, they framed a corruption charge against Lukwago. Eranziba Lukwago. Nacho, Museveni abawebirabo. Lukwago was poisoned, lashed to a wound, Eliava Chireka, Airanga Kayugula, Nimugante, Lukwago Bamukuti. Kayugula Nanganti, no. A permanent secretary cannot go to Chireka. Ujiraba report Jabafala. Report no Jiraba Jabafala. Ujiraba report Jabafala. Report Yekulaga. Problem, mistakes, or crimes committed. Ye chapter so can you recall? Time by the day. Persons involved. Evidence. Bwiri. Nika busenga yakuba byanda namuwisa ngakolera tumwebase Mzeta Mali nebo munekweka mu government ne mwekweka ludda wa ne mwekweka ludda ne mwekweka ludda wa population je mu insights against your family. It is not me. It's not me. Nze mwanjoga nengenda mayonole twabo kunonya wafu nja kutambuliza omuntu kagali kabalema kunonya wafu leave my businesses are. Mzeta Mali ngatumalirize sete zonga ziri bbiri sete mimi president yakoze teyaba discriminative tasosodde mu bantu okusinzira ku status za tagana kuwa abantu bana bagagamira babakewo settlement eyo president yakoze teri muntu mugagga mu Uganda mugezi agenda mu government taliyo President Museveni. Let me tell you, when Museveni came to power, yaleta Sulman Chigundu yakola oze popa, yaleta Franka Mwine mu UCB yagisula, yaleta Mboijana nga ine nyonyi Nairobi namwe okulandinga Uganda Airlines yagikola bona bagagga baleta bali Moi at one time Moi created a dream team na aleta experts bonna economy failed. Why? The issue was not experts. The issue is not expert, lack of experts in Uganda. The issue is that institutions that are supposed to arrest criminals. This is what the president must say. Ndizomana gwenzikizo kola mu government. Owange. Omwana wa mirundi ayizo kola mu government. Taliyo. Era bangamba nti gwedati totuyambe. We shall work in our companies. Okay. Yes. Mzeta Mali tusiba. Kubanga bano bo bakulinda. Bano bayina. Akabinja kabavubuka abo batasobola kwataka sabotage within his government batasobola kwata kubajja bono na bonna. Mzeta Mali tusibula wabadde katembe yabaddewo mukulu wa speaker bamagombolola aba KCCA NUP yawangula ekibuga kyonna nga bakansala yesinga obwo twagenza okumaliriza nga tefemu NRM bitutti bavudde secretary general wa NUP yabudde ganti bagenda teekawo bagenda kubonereza bakansala abagabe ebi nga babakola bagenda kubonereza abagula obuguzi. All candidates of no paid money to get their cards. Kadi bazugula bayina kubuyinja nupunfu nupuka anataka sabalo zona zijagadde opposition leader oyo zijagadde ngama umau kifo alihuwa nupu tesobola kumala myaka 3 I can predict it. Nupu cannot last 3 years. Nupu was built on money. Bupi babubiwo ili baganda bina abani batunda kadi zaki NUP. Yes, si babo. So kali bawde baganda bagenda bobonereza tebalina kubuyi. Je nkubuuza. Oyizo kulwala mudwaliro prostitute najja nakulaba. That's the prostitute. What separates a prostitute from a married wife? Ono wakusasulira. Abasajja bagenda mu Nuupu ne batunda ebyabwe ne bagula kadi zaabwe. Ani abafuga? But buying the chibina. Twachina mateka gajo. You see Nuupu yakolako akamyufu consensus. Why did they use consensus? You pay 50 and somebody adds zone.
Nupu yali business is a business event. Kasita balozona zijagadde yave mengo nali olukaaga natagala ngandiga atagala bwat ekyo kifu. Nupu cannot say Nupu will not celebrate his 3rd birthday anniversary. But the question is here. We banga bagenda kuondiza bana abakansala. Ate ba MP abalonda side. How can you discipline somebody yabula? A mercenary. Mercenary mu disciplining. Bagula buguzi. Yes, it is a prostitute. They bought their tickets. Nope was a businessman. Bob Wayne turned himself into a businessman. Era ye musanyufu nnyo family ye yajijjayo bagagga bazibu n'omwana omutwe waabwe asemba yalina apartment. Leka kize mbagamba banna abaganda namwe muyambeko. Ne mweyala era omusajja ngono gundi ono yali abadde akikirira akakiiko ka Buganda. Aliwo. Ono w'emukono. Omitani. Bakaluwa. Aliwo. Omulala. Senyonga. Senyonga. Mutwale mweyala naye bannange. Abasajja akaba bakole. Ekifo kino kati bannanyini nsi. Bannanyini nsi bali ku Serena bagaba bifo bagaba cabinet. By the time I left, there was a meeting ewa chairman nevaayo negenda ku Serena. Ngamba laba ku byuma bya. And I will never surrender any of these machines to anybody. Never mulikola mutya. I dismantle them. But stop attacking my business interests. Lawyer wa boda boda era boda chali banga boda boda mbala musakera nga mbebaza musakera nga mukoli mejamwe twekume so tutambula kwenge pizza bitaddewo kubanga tubitambula kwa tweke tusigala nga tukola nayo leo bina Uganda bina tukubera ne kubamuza fezenja ulo nkusabere nga wida COVID-19 kubanga wadde bwe buli butufu je buli naye nga program ja kuba embuga kusande mkuta male bintu kwa tukomo saa 8 tusigala nga obera na fego gube naye kudako sports ni mwana mwezi Saikas Yasin Sekalala tuvosigala kwa TV obera nga program za zigena. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ebirowoozo by'owulidde mu programu eno si bya STV abakozi baayo oba n'abagiddukanya wabula bya muntu ssekinnoomu. STV erungamizibwa ekitongole kya Uganda Communications Commission.